Wetuli kati, naye olaba nange ngumye, ate mmwe baani obutaguma? Mbadde nsibasaba mugume, mujje tukyakyanke nga 24 wano e Lugogo Cricket Oval. Mwena mbakoowoola, mwena musevinga akasente kaffe, ekyebiri kyaffe n'ekyetaano. Mbakowoola nga 24, emiryango gigulawo ku makya saawa 4. Mbadde mbasaba mujje mutuwagire eggwanga, mujje nga 24 ku Obugumu Friday. Obujjawa? Abakyala tebatera kuguma, naye maama. Obugumu nabujja nga ndaba social media platform zonna ziyimusa okuwagira abakyala. Omukyala, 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 neŋamba, eh, olabagana amaanyi gava eri wansi. Kati ate nze ani? Kati obuvumu buvuddemu abawagizi ba Dr Jose Chameleone, drive zetubaddemu, obuvumu buvudde gye muli. Kati mbadde mbasaba tebikomaawo kutuwagira, kutusunza, mujje nga 24 tubeere wano. Kiri kitereeza bulungi nti gwogumye eyateekamu sente, gwe olaba wali badde okaaba. Ateeseemu sente za ggwanga mujje ezaafa luli nga 10. Ngumye kubanga nandikabadde kati nkaaba. Kati nga 24 mbakoola mujje, kubanga nze ndi muvumu nnyo. Kyovola leero nina akamonyimonyi. Lina tiketi zammwe, nsaagala muzikwateko, muzikuume paka nga 24 mujje wano, tujja kuba tubakkiriza okuyingira. Ate tiketi yo togiwaako omulala girabako. Yes. Ekirala, Presidential advisor, Sister Full Figure. Uncle Bajo, omukulu tulabadde naye n'agamba Bajo mumutwala abeereko eddoboozi lyange. Omuzindaalo gwe.